okwanjula n'embaga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba Hill Water Natural Mineral Water Ndaira simba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo kalamazi amazi wano Hill Water gobonywa mukwano okubeera n'essanyu ng'eryange okubeera n'obususu ng'olwange okubeera mu butuufu ng'olabika bulungi goba otwala ne ku mukolo gwo g'emazzi ga Hill Water kanywemu olw'amazzi gano Hill Water purity nothing less osibye atya mukana na Delta TV ene program yo kwanjira n'embaga ngerebera mu Sunday sawa zibeera 11 mpaka 1 azikueleza nze kenyini anywa amazzi ga Hill Water charita mazzi mawanvu nganga gamate okwambala gomesi zinenungi weziti nzija wa Maria's Bridal aina gomesi zipangisibwa aina gomesi ezababuza aina emishanana Maria yobale kubera ne gomesi nungi wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 eduka lya Maria kwe kuli ekifaananyi kyange nga modola amagomesi agomulembe atira ne gamatino genda ewa City Bridals ku Kamukamu Plaza Kwete Road alina gauni aina ebitete ebirungi aina dresses ennungi banange City Bridals ali Kamukamu Plaza Kwete Road eduka number GF34 ne gamati bananga kanzali akawomesa emmere ke kanzali ka Apeta curry powder kobera ofumbira abana tebalina appetite tebateremu akanzali ka Apeta bana bajja kulira emmere bajimuke nawo kyewunye nenga amazi goino twala ku mukolo ge maziga Hill Water nkujukizako betwali nabyo Sunday wedde kati ateno Sunday atwina era omukolo gwaffe omulala ogwakakyala kalungi n'omwami we bonna balungi omukolo ogwo gwali wali eri ekabowa nolwekyo leka tukulage mu bumpimpi oluvannyuma ate tujja kubeera nga tukutuusako n'omukolo gw'eyiganga tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo Nensimbi bwantogo kuba muli bufe nyingo nzize nkibiriza mpola tato omulungi mpaka wentuuse mumakalizo go waneno kati tukole bwe tutange sagala kule sawa tata tukole bwe tuti oyina yale wekitiibwa tegeeza sebana kizito wali kitange ndi naye waneno kibiriza mpola yo yayitewo Singa
Atona famulungi tukwebaza olw'ekisa kyekyo ekingi ekitajjulukuka omwana waffe Ssengendo Charles ne Nankabirwa Juliet bwe basazeewo okujja mu maaso gaffe ffe abazadde bajjajjaabwe okweyanjula gye tuli. Ekiseera kino kirungi nnyo ayi Mukama, famire emu ng'eyaniriza endala, era kyetaaga ekisa kyo, kyetaaga amagezi go, kyetaaga okwagala kwo, tulyoke tusanyuke tukutendereze kubanga olunaku luno lwakusanyuka okutendereza. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Eradde banyabo. Nsibye mutya banyabo. Bali mu kuwatisa pi awo tebasobola kuddamu. Kizibu okusanga omukyala addamu mukyala munne. Nkimanyi nakusomesa nakuweerera era toyinza kukola nsobi. Abantu abo obakozeeko bulungi. Ye daddy. Obasanzeemu obuzibu bwonna. Nedda daddy okujjako ninamu omu edabye. Ate tolemererwa ne. Naye olaba olemereddwa oyo omwaha buzibu ki bw'omusanzeemu. Bannaye muyayogera bwogezi kigambo kimu. Kigambo ki? Ulira omusawo nanga abasawo balina ebirwadde. Kakati olwogenda mukolera ki mwana wange? Dad. Yes. Katuddeyo tuleete dokita. Dr. Nankabirwa. Ulira engalo benkima. n'omuwulu naye takoowa kweyalira. Kakati awaliwo nanga akagereko kiri nti byenga basinze nabiguze kambigabye n'omutima gumu. Naye nga ne wakati olina kyolese. Kasita yabiguze wali awo webinzigwa tunamulaba. Kale selekita tuwe. Taata kkiriza. Nzikiriza. Obadde otya. Go down low, go down low. Papa, go down low. Omwana wange yakulembedde. Go down low, go down low. Papa, go down low. Everybody want me and you say it up. Whatever you give, I am taking it up. I cannot stop when you're leading me up. Bring money, better again. You put it in pocket. Eradde banyabo. Oli otya baby ndunya. Yoyo. Ebeera kikati. Basatu. Kale tukubenga longa zama. Mwana wangulu gulugo wa baby. Kwenda waggulu gulugo wa baby da waggulu. Ate ekyamakulu kye tufunye wane. Kati oli asembayo yamanyi kyaliko. Tugenda kuddayo kuseerebwa. Bino byo gantupangisa kampuni z'Abachina okutukolera engulu. Anti bajja kuba byo babazaala. Abaana. Kati asembayo ali ku buzibu. Wabuweera batebuweera yamanyi. Ali awo ali kweraliikirira. Mukwatako sigikwatako. Show me the way, show me the way. I believe it. Ipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, chakula nzuri. Gera muziro. Tagala bana kwa bacha mutakalaba wala. Engalo nakuddamu bali mu kutunuulira make-up. Wekiri. Naffe wetyo banyabo. Eradde banyabo. Ladies first. Eradde nyabo. Twagula ku mmotoka katutambula tutudde. Gyebiri anaatubuulira.
nawe kwata you are welcome ulira oluzungu mukolo ekiri wano nawe kwata nawe wa luzungu munebaza mpola nze sinnabigula neyabiguze gyali kyalisuwale ono muganda nnyo gyali nakongeza bikola gabi neyanze nnyo sebo oyo naffe batyo banyabo amakubo tugayisemu ebale kutwaniriza eradde basebo eradde banyabo tusanyuse okubalaba bassebo naffe bwe tutyo bassebo tusanyuse okubalaba bannyabo mukulike amakubo tugayiseemu mwebale kutwaniriza ekibiseewo okisolo kissa waliwo naali ekyengulu mutabani wange ali kyengulu ene wasemba abembogo sibawulira eradde nnyo senga bulungi basenga amakubo tugayiseemu mwanyinazi abantu abo obamanyi bulungi kisaana engalo n'akalulu ak'amaanyi alinako kakati abantu abo obalaba wangi onna obamanyi oba olinamu gwosinga okumanya senga bw'otayogera ku luzungu abantu bagate twasoma how are you katuma jango you are fine nange mankiraba leka nkuwe baasa byabayivu boogera katuma jango genda oleeta amabaasa amalala basenga nga nsanyusa okubalaba njagala selekta akuwa akayimba akadde akuwa akayimba onjijeyo omuntu oyo gwomanyi oyo gwe baleeta yewaffe twongeremu akajanja wakuzibwa n'empisa ennungi weesiimye n'ekkonjebwa
bataata bajjajja mwenna basenga baganda bange mwenna abataka mwenna baliwo okusaawa eno baaniriza nnyo era bannange njagala okubalaga omwami wange ono gwe twalonda mbangi lwa muwala wange Juliet Nankabirwa ono ye mwami saza ya Ssaabasajja Kabaka eri e Bulemeezi kitange nga bwe nategeezezza bwe tubadde obuuyi buli tuli bazzukulu ba Walusimbi ebakka mu ssaza ya Ssaabasajja Kabaka eri e Busiro. Maama atuzaala ye mukadde omulungi gwe kyakubira enduulu Nabukenya Sise Sengana wale tutata tambuza ekifo mwana bwetu awotuule tata tambuza ekifo ekyo abantu abafune bonna bafunye kitambuze taata ndakusaba n'olugendo lw'amazzi lujje kubenga ate amaama we bali awo kumpi Shona sholoza nange no choloza Big Nash Bobeleyo Ngoni na sholoza mazima loze no Bobeleyo Ngoni na sholoza mazima loze no Sholoza, nange no chendoza Ate byononoza Ndetse no kubura emirembe Nempunga Nenosolera Lashine cyangwa kibisi Sweet chibulango chasti mukwano gwono nkuta Naza wachiri Ubeleyo Ngoli na sholoza mazima loze no Ubeleyo Ngoli na sholoza mazima loze no Switi wanzi sananteko Buli remba muchiyungwa mazigentamo Kulaba molyomo Nafumbye lumonde nakawo Natake mune bilongo switi akawo checho Now I make my testimony Sweetie yanko biteko bisalimoni Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba Hill Water Natural Mineral Water